akaseera embeera eno yaviirako abayizi okwenyigira mu mize abawala bafuna embuto nga tebanneetuuka era abamu balemererwa okudda ku masomero. Wano omwami wa Kabaka ow'essaza Busujju Kasujju Mark Jingo Kaberenge ategeezezza nti mu Busujju abawala bafunye embuto mu kiseera kino eky'omuggalo bali ebitundu 12 ku 10 ekintu ekiraliikiriza. Kasujju asaba abazadde okuuma obulungi abaana baabwe balemu okwonooneka. Sikoti abana 8% bafuna embuto mu Busujju yonna yonna bali 12% neka abortion rate okujja mu mbuto bali 7% mu Busujju yonna. Kasujju agamba nti olunaku olwaleero asinkanye abasomesa n'abasomesa obuvunaanyizibwa bwabwe era asuubira nti bugenda kubayamba nnyo wamu n'abayizi wabula mweraliikirivu olw'abaana abalemererwa okudda ku masomero olwanawookerebwa ssennyiga kolona. Tusaba aba headmasters bongere obuvunaanyizibwa n'okuyita abasomesa bannaabwe baleka nga ababadde babivuddeko ebyokusomesa okumea okusomesa abaana ate n'abaana twongere okubabuulirira n'abazadde ebyennyininnyini obuvunaanyizibwa okusomesa abaana bongeremu amaanyi kubanga lyessubi lyabwe ery'omu maaso ly'eggwanika lyabwe tugambe. Akulira ebyenjigiriza Reverend Father Lazaro Kiggundu asaba abasomesa okutendeka abaana okuzzaawo n'okukuuma obutonde bw'ensi nga bayita mu kusimba emiti okwewala embeera ey'ekyeya eyinza okuzinako eggwanga gye bujja. Kkiriza okusimba emiti, wabeerewo kampeyini okusimba emiti egyetoolodde essomero, tubayigiriza okusimba ebimuli, tukolemu flower gardens ku ssomero. Abakulu bano mbagamba nti ensinkano eno egenda kubayamba nnyo okuzuukusa abaana obwongo wamu n'abazadde era byonna ebituukiddwako olwaleero bakubisa mu nkola. Kizuukusa abantu obwongo buli mulala atuukiriza bulungi obuvunaanyizibwa bwabwe naddala mu byenjigiriza era nkakasa abaana baffe kati bagenda kuba banjawulo nnyo kubanga abazadde bagenda kuddayo ne message egenda okuyamba abazadde abaala naddala abatannazza baana mu masomero basobole okubakubiriza bannaabwe abaana abazzeyo mu masomero ate basome bulungi. Abasomesa nabo baliko bye boogedde wabula abamu bagamba nti baganyuddwa nnyo mu nteekateeka eno. Nze njizeemu ng'omukulu abakulu b'essomero wamu ne school management committee okwoleganira awamu okunoonyaayo amasomero agansinga ku performing obulungi ndaba nga obutabanguko mu maka tubujja mu baana basobole okusoma obulungi. Omwami wa Kabaka Kasujju Mark Jingo Kaberenge webali nnyo.